Temulino libadde ku kyalo Kalagala Katimba mu ggombolo y'e Matete mu disitulikiti Ssembabulengo omugenzi Nambooze Rukiya Birabwa ow'emyaka 3 yattiddwa oluvannyuma omulambo gwe ne bagukulula ne bagusuula mu kidiba ky'amazzi mu kasenya okumpi ne wabadde asula nga baamutuze ne bamusuula mu kidiba ky'ebyennyanja oyo adde azze okusenako amazzi ku kidiba kiri yasanze olugoye luli kungulu bagenda okubinulako ekiti okumuteekako ekiti ne bajjayo omuki nga muli mu mayiti y'oyo omugenzi kati gwe nvudde mu kisenyi ngeza okuva mu kisenyi nsanga miranga nandi olukiiki nti biira bamaze poliisi okuva Ssembabule etuuse n'embwenkonzi y'olusu erawunye ekifo kyonna ne yeekebejja n'ennyumba omugenzi wabadde asula wabula nga tewali kizuuliddwa yadde omuntu yenna okukwatibwa Manyina omugenzi Maluka yu abadde asula naye ategeeza nti yakomyewo okuva okukola ku ssaawa mukaaga ez'ekiro okubuuza omwana gwe yalese awaka omuto n'agamba nti yagenze mu ndeeba nga bakanze kumulinda nga tadda kwe kuwulira amawulire nti yattiddwa namuleseewo essaawa 2 ewaka ne ŋŋenda gye nkola ne nvaayo ssaawa nga mukaaga naba nesangamu omwana mu nyumba mumiza maama we aliwo nti yagenze mu ndeeba nneebaka nasanze emmere eri awo gy'afumbe ne njyamu omubalu tutanesusa ne nneeba kati omwana azuukuse n'akaaba nga kikigwe ne mba mu tulo ne nasirika ne mubuuza maama oti yakomyewo nti aa agambye nti omugenzi abadde na ttabbu na muntu yenna ng'abadde n'abaana bana ng'afudde n'olubuto lwa myezi 5 naye nga obuvuyo badde businga kuba bwa basajjasajja we tubadde mulala mwinako mpalana yabasajjasajja lubuto nalwo simanyi nannyinirye muganda w'omugenzi Nuliyati Nakawuma asibye poliisi okuzuula abamuse bamugyemu wano ekiro ssaawa 3 ne bamusuula mu luzzi naye muganda wange abadde alina abaana 4 ng'alina n'olubuto tusaba poliisi ekinoonyerezeeko ky'ekyamuse ssentebe w'ekyalo Joseph Damulira yennyamidde olw'abakoze ekikolwa kino naye uno siryokiira mwana wammwe ono tabadde mugagga tibadde bamwagalako ssente mwana wammwe mweveemu mutunnyonnyole ani yakoze ekintu kino naye nga n'obumenyi bw'amateeka mu kitundu bususi n'abavubuka batayagala kukola bangi abanywa enjaga bikiwa ebityo bade twagala poliisi teremu amaanyi etuyambe ku bantu abo omulambo gw'omwana waffe guli mu mazzi afudde alina n'olubuto naye olw'okuba nti poliisi yasoma kunoonyereza era tukyalinza okunoonyereza kwa poliisi basobole okutuwa etteeka tunyulule omugenzi mu mazzi tukwataganire wamu tuwe poliisi amawulire amatuufu alina kyamanyi okulaba nti baba poliisi ezuula abakoze obutemu buno omwogezi wa poliisi mugweta Masaka SP Twakasirye akasize ettemu lino n'agamba nti yadde embwa ya poliisi ereeteddwa eremereddwa okuzuula omutemu olw'enkuba n'abasoosewo okulinnyirira ekifo naye ng'okunoonyereza kugenda mu maaso obujulizi bwe tufuna nga tujja kumbwa bwo busobodde okubanga tetebuliwo naye bujulizi kati bwe twakafunako bwe abantu bateebereza bo bwe tusuubira nti tujja kubafuna ebigenda tufuna ripooti entuufu Maria Nakyeyune yakusakidde gwino ku Bukedde TV.